bakozesa akagambo katugoyingewa mukadde una complaining bagambe anti yenfuufu eyo yenfuufu abakozesezza akagambo ako bannange batugoyingewa abakozesezza akagambo tugoyingewa bannange muleke kunduutinga temunduutinga kagambo kange kaakati bannange ddala munsalidde magezi kinange nga nze lokolo twegatte wamu nammwe mumpeeyo ke mumpaayo ddeme kuviiramu awo kuba ndi eno ndi lokolo enfuufu enzita siina nakazigo ke nneesiiga ndi lokolo siina ke nnina wabayise bannamabudi sokoveemu abantu abawansi balokolo wabayise batya kati ng'abantu abali eno bambi bannamabudi bannamadudu balokolo bambi mubayambe bannamadudu mubayambe bannamabudi kubanga mwabali eyo muli bulungi mwambadde amasuuti mwambala bulungi munyirira naye ffe abali eno tuli mu nfuufu tuli bwonsanga ogamba ndi muguwa ddalu oba oyinza okunsanga n'ogamba nti bambi nti ono ye yennyini akeera kwesiiga nfuufu naye se tugyesiiga tubadde tusaba mujje mutulabeko mujje buzzi ate bwe muba muyitamu nga mwe abanene musooka kuyiwamu mazzi naye ffe tuli wano tetulina tuyiira mazzi ate kati bwe bagenda okuleeta ettaka bagenda bagamba genda ne baleeta ettaka nti baleesa ettaka baleeta biswa ate baba baleesa ettaka oluusi mbumalamu nfuufu kati kuluno baleesa enfuufu nze bisobedde kati tulina gye tugoyinga embeera tutabuseeko embeera mbi bannaye tugoyingewa naye abali ku tiktok obagambye otya babeko ke bakuddiza nga abali ku tiktok bannaye temunduutinga kagambo akagambo ako katugoyingewa bannaye nawe woba okalaba ojja kubuuzaamu nti tugoyingewa era buli kiseera ojja kubanga obuuza tugoyingewa naye akagambo ako temukanduutinga nange munsalire ku magezi ndi eno ndi lokolo ndi wansi eno babeeko kye bakolawo mubeeko kye mukolawo kubanga mpulira Galaxy FM zina Galaxy gwofumugo nabe ntivi obugometa Ivan Cheyune yakola zungululu naye mugambe nti mwami Ivan bannange yakola zungululu mwami Cheyune bannange olabye ddala amazima gennyini ngoyingeyo ngoyingewa mama Fina ngoyingewa bannange sirina bulungi bwendi nange ne bwe nabuuza nti ngoyingewa bannaye nga noonya gye ngoyinga tugoyingewa kale ye mukale nakibowa atukola airport pickups nze Sonko Muhammad booking nga obudde bukyali ukima kusaawa entebe n'enkuvuga straight paka wakuwa ku mulyango airport pickups book now kubayo ye wali namba suplex gym basangibwa bweyogerere mu bya gym byonna betiza cyane bite studio basangibwa buloba ku nsonga y'okunyirira nze Sonko Muhammad full interview tugisange ku YouTube channel ya That's Good Talent Management mubere bulungi.